Polaris figures ezi zitategerekeka zitagenda ku mukolo abantu abo nga bamba mpanvu bambadde bigalo bye bitategere ya holding abantu abo si balungi obera bambega Museveni yali wabambega buli wamu mugenda ne mbanga muri mukola mu company oba mukola mu taxi mukola luddawa munna nafa mungere tategerekeka muri mbambega babateeka mugabo bana banga obutwa batamsayina information kati bana bagambye ko ono guy yabadde atrollinga Kyagulanyi emukono kansoke mbazanyira akantu kana ekifaananyi mu ekiri mudize bulungi nnyo mbere careful nnyo era wano wenjagala soko bategeeza omwami ono ekifaananyi kino mwakirabye njagala kufuna profile ye family ye n'abantu be ono zino zentala hamwe tunuulira omuntu njagala tuna omusajja ono omusajja ono yabadde emukono oyo labane oba amutemajja nabagambe entala hamwe ziri mu Uganda wabamutema olubu okuvaano waggulu bano abasajja balabagere bajja makomera ono si musirikale bano batemu kakuzumikira ekifaananyi omusabajja betuli bamutema olubale lulutu baali bamukutuddeko omutwe bebasajja betudiringa nabo walaba zino zentala hamwe zebabaleetera wano bemuteyambe mujja wuno ne Masaka abaddeyo kaakana akatambi mbadde nako ne Masaka abaddeyo Alright, sagala tulwewo. Omukulu oyo nkyakola profile n'okumanya amanya g'amatuufu ng'ojja ogalaga ekiyayi ge beeyita naye okusinziira ku drone zange zitambula okwetoolola eggwanga lyonna njagadde ntegeeza abantu abakolera mu paaka y'e Nateete n'okwetoolola e Nateete wonna n'abantu b'e Namugongo nti omukulu ono mbega abegera ISO ne police. Omukulu ono bwe namaze okumwabya yadduse gy'abadde apangise Namugongo era kati nga yazze asula mu bitundu by'e Nateete ku Star oba ku Best Hotel kubanga bakigatto banga abatambuza abantu abanoonya amayumba tebanafuna bulungi exact location naye nga yadduse Namugongo kati yazze mu bitundu by'e Nateete ku Star oba ku Best Hotel waali wessawa zino naye ng'omwami ono enzaalwa y'Ekinoni Masaka omulimu gwakola musisi wa Kijinga taxi conductor mu paaka y'e Nateete era mbiseera bye bimu ono abegera DPC w'e Nateete gwe bayita Hassani Sekalema ne ISO Roza mutegedde bulungi profile tugimaze twagala kugenda kati twagala ku ground ye background eya family ye bazadde be nabo tubakoleko profile tumanye any slight mistake ejjakola tuba tumwenganga abadde abera Namugongo public lwamutegere naddukayo kati yazze Nateete naye ng'era abadde akolera Nateete ng'ava Nateete n'agenda e Namugongo okusulayo kati Namugongo yasenguse nga public emaze omutegeera omwami ono history yasoma nti buli wabeera emikolo egy'amaanyi ennyo abeerawo ng'abega informant bamukubirako ko ewankulukuku era olubale luno lwabagambye olubale luno bamukubira ebusaabala One Love Beach yali agenze okubega n'okutrollinga Robert Kyagulanyi Center mu mabegako katono nnyo bamukuba ne bamuyiwa amannyo kati era still era y'omu yagenda agobera Kyagulanyi so omukulu ono amwena abenda Nateete bakola mu paaka y'e Nateete ono guy gomulaba ng'omusisi w'ekigi azuwero mbega wa Semwai ne poliisi era ng'abegera DPC w'e Nateete gwe bayita Hassani Kalema mufiirwa nnyo bannammwe ebintu bitategereka baga nti gundi yafudde naye nga abadde si mulwadde bano bagaba obutwa mukyayi gwe munywawo gwe muli awo mu wotere buli e Nateete awo ne kyapati kikomando kye mulya abantu ekikula kino bakolako ebintu ebintu zamutegedde bulungi nnyo abantu b'e Nateete Namugongo gayi mutegedde profile njimaze kati tugenze wabwe Kinoni Masaka twagala kumanya bazadde be na buli kimu ekimukwatako kubanga tukooye okutta bannayuganda mu ngeri ekola ki ekiyita mu lujja awo tuvuddewo mujjukira bambega benda bagamba mu Kampala abali babega mu arcade omwo nga bagezaako nnyo okubega babulire Semwai ne ISO baani abazze mu kibuga bayinza okuteekawo okwekalakaasa nabagambako mbega omu eyeeyita omulala abadde ng'atambula ewa Kisekka kuyiya mu street konna mbega oyo namubagamba bulungi nnyo but unfortunately mugenda kubeera surprised nabagamba abantu si balalu abantu babategeera nga ne mission bagimanyi mbega ono yono wano
mbego ono yono wano mumula uyo yoyo guy uno wano yoyo ne enkofira gye yambadde ogira bakale leather pure leather eri expensive nene wansi yambaziza ng'omulalo omulaba guy yoyo gwe bagambe wakiseka abadde abegere wakiseka ona ku muzikiti wow nga yeefuula omulalo oyo kati surprisingly waliwo omwe yamuguddeko n'amugamba ebigambo bino mugenda kuwulira reply ne mugenda kutya ne mugenda kutya jalwa kumanja natufeewo tugende mangu mugenda kuwulira reply ne mugenda kutya reply eyamuvuddemu nga bamaze omuga nti gundi yatugamba nti oli mbega mugenda kuwulira kyeyayogedde yo video eruwa yangu omukulu budde tulina butono kati mugenda kutya reply y'omulalo ono gye yakoze mugenda kutya anti lumbi yatugamba nti oli mbega ssebo omuwabu bakati mugere mu 7 tagala tuma mu kamera oyina okwogera ku lumbi okuba yatugamba lasi tabeere wakiseka muweereza mu 7 tagala kodi yakiyeke tagala kodi yakiyeke tagala kodi yakiyeke kale mwina kye mumanja abali e Kampala abali luddawa tubagamba nti mu kitundu gunde baletedde abantu nga mwebuzaabuza ne baba obutone ne mufa nga temufutegedde kikibasse njagala nziremu nzanye ka video kano muwulire omulalo agamba nti mu 7 tayagala kodi yakiyeekera namwogerako ebbanga nze mbogerako bambega bo mu Kampala naye nga abantu bano bonna origini yaabwe bonna Banyarwanda kambaddiremu ng'ayogera ka video kano lumbi yatugamba nti oli mbega ssebo omuwabu bakati mugere mu 7 tagala tuma mu kamera oyina okwogera ku lumbi okuba yatugamba lasi tabeere wakiseka muweereza mu 7 tagala kodi yakiyeke tagala kodi yakiyeke tagala kodi yakiyeke kale awo tukoze eki tuvuddewo motegedde anesuliya gwa nagamba ebisigadde tebinkwatako omulimu gwaffe kubategeeza kye kigenda mu maaso alright kati video tugenda gikola mu bitundutundu bibiri ngenda kusooka n'ekitundu ekya Kabaka then ngende ku kitundu ekya general information munansojwa bugu mulingi nnyo akasana katandise ya bugu mulingi nnyo kati katandike ne video obuterevu bwayo okusookera ddala njalo tegeeza mwenna bannayuganda nga newombeese kyannaku nnyo mu nsi mwe tutambulira okuba nti twerabira nnyo okumanya abantu ebigambo boogera ne bategeeza omugenzi Erimaani Basudde yagamba nti abantu balamu magoma gavugira aliwo abantu balamu magoma gavugira aliwo lwaki abantu balamu magoma gavugira aliwo akukubira engoma mu kiseera ekyo nga wooli oba kubira engalo mu kiseera ekyo wooli bw'ovaawo bw'oti ng'omukubi omugongo era yakuba n'ezo oyo abazzeewo mu kiseera w'oviiriddewo obayita abantu balamu essaawa zino Abaganda tugamba nti we tuligwa Ssaabasajja Kabaka waalibwa n'ekisinga okwewuunyisa era ekisinga okukwasa ennaku Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda bagenda mututtako nga buli kimu tuleze engalo wabula tuli mu kwerumaaluma ng'obwana obw'enjala kubanga abantu abamu tebaagala kutegeezebwa bannange kijja kuba kya nsonyi nnyo mulembe omutebi guno nga teguliimu kintu kyakwekwasa nti information weeri ennyonyi weeziri buli muntu asobola okukola kyako bagenda tuttako empologoma ya Buganda nga tukanudde amaaso Wasanya Karol Charles Peter Mayiga Ssalonga Mulengejja Yoseriti bahaburo tabasula mutabani wa kale kyensire muzizidde ensanga bisibe ne mutabani wo Muhoozi Kanyarugaba ne Ginit bagenda kusanyawo Ssaabasajja Kabaka nga abalangira n'abambejja mutudde abasajja bamasaza nga mutudde abasajja ab'emagombola nga mutudde bajjajja abakubo kulwebika nga mutudde n'Abaganda nga mutudde abalaba abuzibwa
omulimu gw'amayiga omukulu gwakubuzaabuza baganda nakubateekawo mulina okubeera so si kutegeera nsonga nga bwe zigenda. Ngenda kusaba mwenna abali mu nteekateeka n'abo abali mu kutambula okugenda musooke mumanye ekintu kino nga temunnagenda. 1. Buli muganda n'abatali baganda bagenza okwekalakaasa ku embassy za Namibia babawadde ebbaluwa ezikakasa nti Ssaabasajja Kabaka yateekebwa mu ddwaliro ery'abalalu e Namibia. Nga n'ebbaluwa yasembeyo okunyiiza abantu y'ebbaluwa yavudde ku embassy ya Namibia e Bungereza. Yasomye etya? Yasomye bw'eti. Era nga njala okubaza mwenna abagenda okwekalakaasa n'abateekateeka okwekalakaasa abakulira mu Kulukato n'abantu abalala mwenna bwe bali kukola mulimu ogwo. Ebbaluwa egeno eyavuddeyo omulundi ogwokubiri nga evudde ku embassy ya Namibia oluvannyuma lwa bannaffe bano okugenda okwekalakaasa esoma etya? Esoma bw'eti. The High Commissioner of the Republic of Gambia. Enamba y'essimu ne bagiteekawo waggulu, ne bateekawo email, website, reference number, ne bateekawo street kweri. Ebbaluwa yaddiddwamu ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'omukaaga 2020 mu kitegeeza eyiseeko ennaku 2 zokka. Badde bagiwandiikira omu ku baatwala ekiwandiiko ekyo nga beemulugunya ku lw'Abaganda bonna n'Abannayuganda abali mu ggwanga lya Bungereza. Ebbaluwa bamuzeebwe bati. Bamuzembe bati, Dear Mr. Chimera, request for information and intervention regarding the detention of His Majesty the King Ronald Muwenda Mutebi II. This serves to confirm the receipt of your email on 29th May 2024 regarding the above mentioned subject. The High Commissioner wishes to inform you that King Ronald Muwenda II is not being detained in Namibia. He arrived in Namibia in April 2024 for medical treatment and is currently being treated at Okungulingi Therapist Center in Otuju area of the Kanune region. Please be informed that Namibian authorities have no objection to any representative from the delegation visiting Namibia to ascertain the king's condition, provided that the required immigration formalities are met. Whenever fundikira once. Finally, kindly be advised that Namibian government has taken necessary precaution to ensure the safety of the king while he is in Namibia. For further information on the matter, please do not hesitate to contact the head of your tribe government, High Commission of Uganda in London. Yours sincerely, Linda Scott, the High Commissioner of the Namibian Embassy in UK. Kati, kana akasembayo ke kakulu. Mulyoke mutegere mwenna Abaganda abeewunzise. Bakugambye bw'oba oyagala ebisingawo ku nsonga ekwatagana ku Ssaabasajja Kabaka, gwe ng'ali mu Bungereza gezaako okukolagana ne gavumenti yammwe ng'osinziira mu embassy ya Uganda mu ggwanga lya Bungereza mu kibuga London. Bannayuganda n'Abaganda mwenna ndi wano bategeeza ebigambo bye njogedde ebiyitirivu ng'obuwulu bw'eggongolo. Kambiddemu omukyala Agnes Naabalamba, Sarah Kagere, David Wasajja Apuuli Omutoolo, Yoseriti Bahabura Tabasula mutabani wa Karekyezi, Muhoozi Kanyerugaba ne Sarah Ngoga Mulengejja saako John Katende ne Naabagereka Silvia Najjinda bano bali ababega w'okutulugunya kwa Ssaabasajja Kabaka. Era nga bateekayo omuziziko teba muntu n'omu yennajja nga tafunye lukusa okuva mu bo nga bo kubanga bateekinga over ne bateekayo powers of Anthony. Nobody should access His Majesty Kabaka unless they are contacted.
Ssaabasajja Kabaka bamusibako envumbo ey'obutabayo muntu yenna yeetantala kuva eri mbu ajja kubuuza Ssaabasajja Kabaka akabinja kano. Kati gwe Omuganda ali eyo, kino kikujjukiza kimbwongo obwo ng'Omutanda bamutadde mu detention center ey'abalu nga baagala amuttireyo. Ebyafaayo biraga nti abakulembeze bonna bazze bafuga eggwanga Uganda bazze batulugunya bakabaka okutuuka obba waŋŋangusa okudda nga bakisiza omukono ngabo. Bannyabo ne bassebo Ssaabasajja Kabaka teyagenda kufuna bujjanjabi, Ssaabasajja Kabaka yawaŋŋangusibwa. Ssaabasajja Kabaka yawaŋŋangusibwa era baagala afiireyo aleme kuddako obukwabo bwe. Yensonga lwaki akabinja ke mbasomedde kaateekawo amaanyi ag'enjawulo obutakkiriza muntu yenna era n'ebikolwa mu Buganda byonna balina kumala kubuuza bo ng'abantu. Kino kiraga butereevu nti Obuganda buwambe nga bakozesa amayiga n'abalangira n'abambejja ab'ensoole abafutubadde emmeo nga bazze ottunda ettaka lya Kabaka n'erya Buganda lyonna. Kati wane wagenda okuva okulya n'okukomba essowaani. Bannyabo ne bassebo amannya gange nze Lumbuye. Ndi muzzukulu w'amazige. Ebyange byonna mbimanyi. Nwanye entalo ezange ez'eggwanga n'ezitankwatako. Naye njagala okusooka okubibaza mwenna abalwanya entalo zino nange wamu nga tuyimiridde wamu. Mu kusookera ddala entalo zino zigenda kukola emyaka 5 nga nnwaniza Ssaabasajja Kabaka lwe nakola program ebimuli mu Bulange Mmengo. Nze nakozesa intelligence yange, omutwe gwange n'obumanyirivu bwange n'obusomeso bwange bwansomesebwa bajjajjange okunoonya empologoma ya Buganda nga bagitadde muka tu nga baagala bagisaanyeewo efiire mu kisaka kyayo nga teryanyeze. Bwe nalwana olutalo tekwaliko musajja wa Ggombolola, tekwaliko wa kyalo, tekwaliko wa Muluka, tekwaliko musajja mu lubiri lwa Kabaka, tekwaliko mukiise, tekwaliko bajjajjaffe baalika. Wabula olutalo nalwana bw'omu. Tekwaliko mumbejja wa Kabaka, tekwaliko mulangira, tekwalikaani wadde Nnaalinya Kabeere n'Abagereka. Yalinze. Obuyinza n'amaanyi ge nakozesa okuzuula Kabaka embeera gye bali bamutaddemu afe emyaka 4 n'ekitundu emabega ge maanyi ge ngenda okukozesa n'okutandika olwaleero okubanja Ssaabasajja Kabaka nga munnyambako nga tweyambako okujja Ssaabasajja Kabaka gye baamuteeka. Njagala ombuulireyo omuntu omu Kabeere Mulema bwe twatandika olutalo luno nga waaliwo ku bonna bagamba tetwogera ku nsonga za Kabaka nga waliwo eyayogera. Kabeere TV, Kabeere Radio mu Uganda, Kabeere Munnamule, Kabeere ani eyayogera. Allah tukwebaza olw'obuwangazi bw'omuwadde okutuuka ku myaka 56. Ayi Allah tukusaba obeere ng'omukulembera mu byonna, omukozesa ebirungi nga by'omukozesa ebbanga lyonna. Ayi Allah tukusaba obeere ng'omukuuma ng'omusako obukuumi ng'omuwonya amaaso amabi, omuwonya abakyamu. Allah obeere ng'omulaga ebirungi ebyeri era ng'oteeka mu maaso amalungi. Allah tukusaba oteeka emikisa ku Buganda ne Uganda bonna. Allah tuteeka tuli wano mu maaso g'abeemi. Tukusaba Allah waffe wenyini bw'ossa emikisa gyonna oseekisa mu bakulembeza akulembera eggwanga babeere nga bakusaasira. Baganda bwe twatandika olutalo luno tekwaliko mulangira, tekwaliko mumbejja. Era abantu baavaayo ne bambuukira. Kiki ekyavaayo? Enkola y'emu eriwo olwaleero. Tubanja Kabaka boogera ebigambo bingi batubuukira. Bannyabo ne bassebo. Enkola eyaliwo enkadde mu myaka gya Bassekabaka tewaalingawo mawulire era abantu tebaasobola kweyogerera nsonga zino. Mu mwaka guno oba myaka gino ejja .com era eyiri mu social media tujja kwogera ensonga zino mpaka ngente zize mu kiralo kyazo. Bannyabo ne bassebo ngenda basaba bazaana ba Kabaka mwenna gimulite mu buusibwa bwonna nti Ssaabasajja Kabaka ali mu mbeera nnungi nedda. Wano omuntu yenna Kabeere mukiise w'Emmengo bonna bali mu lukwe lwa kusanyawo Ssaabasajja Kabaka. Kabeere Mulangira ali Emmengo bali mu lukwe lwa kusanyawo Ssaabasajja Kabaka. Bannyabo ne bassebo njala bategeeza naddala abakyala buno bakanjala bo baweereza bannakazadde. Omuzadde omukyala ye muntu alina ekisa era alumirirwa nti n'omwana we bw'abanga alwadde asobola okuleka ekyokulya n'alumirirwa omwana we. Weppo
ne bwabanga mwami wa alwadde asobola okwerumiriza oba okwerumiza n'abanga asobola okulabirira mwami wo mu ngeri yonna esibuka. Tetwogera bigambo bino nti tumanyi tetulina byakwogera byakola, tulina ebyokukola. Njagala maama yenna ali weeteeke mu kifaananyi nga wakuba ebirayiro mu kereziya n'ogamba mu bubi, mu bulungi, mu bugagga ne mu bwavu, nga ebigambo bitambula era nga byogero bituufu, wabula nga maama waffe tavuddeeyo ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka, abeera mu pate after pate. Kati essaawa zino ali mu Amerika gy'agenda okukolera pate ze. Wabula ekisinga okunnuma, atambula agamba abantu muve ku social media boogera si bituufu Ssaabasajja Kabaka gy'ali. Naye nga ne olulangiro lwa Bungereza Charles bwe yalwala ne mukazi we recently, amawulire social media buli lunaku baagiwanga update ku nsonga za King Charles. Butya bwali nakyo ekimutuuseeko, yalidde yanywedde bamujjanjabi, atuuse wano, atuuse wali, ali wano, n'eza kamera baazituwanga era ne batulanga ku bifaananyi. Naye maama yagenze mu Amerika agenda e Bungereza n'atambula nga talinaamu wadde kintu kyonna ekimulumiriza mu mutima. Gwali eyo maama abuulirwa ebigambo bino nti Ssaabasajja Kabaka gy'ali oba walya mmere ki? Wayonka kundi lya kitaawo, wayonka kundi lya nnyoko, oba wayonka kagere kasajja tasobola kutegeera nti ye newankubadde obuwangwa n'ennono tebukkiriza maama ono kwogera ku nsonga zino. Naye lwaki tali kumpi na Ssaabasajja Kabaka okumala eggobe mu kibya? Fere tuna kye twagiza Mmengo, twetaaga kimu empologoma ya Buganda. N'ekibuuzo kiri nti lwaki wadde takkirizibwa kwogera naye yandibadde ali kumpi n'empologoma ya Buganda? Lwaki? Ebigambo bino munaabijjayo oluvannyuma katusabe ekire Mukama akikingirize kireme kukwata. Sylvia Najjinga Luswata yali project nkiddamu. Abasinga mukimanyi mutya kwogera, abajja kiwakanya mujja kiwakanya. Sylvia Naluswata oba Luswata yali project. Njagadde basumirako yali project mu nkola ya Museveni ey'ekyama gye yagamba nti ffe Obote yakola by'okulumba olumiri, ffe tujja kukozesa Abaganda bennyini okusaanya Obuganda, njala bbaga ebigambo bijja bijjayo. Ambuuza project eruddawa ebyange ensunako bisune tutututu. Oluvannyuma ne nkugirayo esitole yena ne mubbira ku mmeeza. Najjinda project enteeketeeke awo nvuddewo. Ekimutambuza mu Amerika ng'agenda aga nti muve ku balalu gy'ali nga bwe wali obaddeko ddi naye. Kikibuuzo kisooka. Ekyokubiri, nabagambako Sabiti Billion nti omukyalo wabadde ng'ajja ku mikolo gya Buganda gyonna asasulwa ensimbi paycheck cash okujja ku mukolo. Era kamera bwe zimuvaako buli omu akwata liri atambulagage. Ekyo tebasobola kibagamba. Njagadde nkibagaya obudde bukyali. Alina amatu agaggule, atalina matu tojja gategeera. Twabagambye nti already omwami John Katende ali mu kukola paperwork wa divorce. Ekyo nakyo kibagamba era mujja kiwulira nga kituuse. Naye ffe tubasundako buli omu alina obudde atwale amatu awulirize bulungi nnyo. Kati wano wetulaga buli muntu weetaaga wenyweze, kubanga tetwetaaga abantu babongo bonafu ku nsonga zino. Njala tuulize bulungi nnyo. Okumanya abasajja bano bateeseteese ebintu byabwe mu nkola gye bakola ey'okukwata mole n'okugakyusa. Apuuli David Wasajja, njagala obuulire eggwanga lwaki wasasudde omukomulamba mukedde oyogere ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka ng'oyogera ebigambo ebitakwatangana ng'empale za Museveni. Wasasula ssente zino eziri mu miliyoni 2 batandika okwogera ebigambo ku Ssaabasajja Kabaka. Basooka ne bagenda okufulumya amawulire gano. Finally amawulire go gafulumye nga doogaagala naye nga tolina buyinza kubanga tuli mwana wa Muteesa. Gano eno article mwagirabye.
mwagire bulungi nnyo. Tekyamalidde omusajja ono omutoolo n'akabinja ke. Week ewedde omwami ono olw'okuba nti ayagala kufuuka kabaka wa Buganda. Omwami ono butyo yeeteeka mu bigere bya Ssaabasajja Kabaka n'atongoza emisinde gye mbw'agenda kuzimba kisaawe ky'essaza e Masaka. Tekibanga woteri mu Bwakabaka bwa Buganda. Eyeeyita Omulangira eyali ataddewo misinde mu Buganda ng'asoomooza ate Kabaka aliko Namulondo tekiriyo. Wabula Wasajja Apuuli yategeka emisinde e Masaka ng'akimanyi bulungi nnyo nti ali mu kukola kye tuyita lihaso oba okwegezaamu. Ssaabasajja Kabaka yatikkula mu 93 mwali muwuliddeyo Omulangira yenna omulala akola ekintu ekyo okuggyako ye abatala misinde gigino. Gigi emisinde. Kati mulina kye mumisi nga kimutategeera. Waliwo abantu abamanya ebintu bino naye nga bejja mu kamera nga tebaagala kulabikira mu kamera wa. Omukulu lwategeka emisinde gino yagitegekera Masaka. Si gye bamuzaala lwaki agitegeka Masaka? Ekyo ekibuuzo kisigaza mu mutwe. Njala sooka kutegeeza Masaka gye yategeka emisinde. Kyagulanyi yayinayo omukolo ogw'okubuuza ku bannamasaka. Wabula mu bantu bonna be yagenda nabo okudduka emisinde, Mpuuga de Basayas Mpuuga teyali misinde egyo. Teweebuuza lwaki Mpuuga yadduka misinde yatirabikako misinde egyo. Eria MP omukyala Juliet Nakakandi terabika mipiira egyo. Abedi Mwanika terabika mipiira egyo. Ompulira bulungi nnyo. Teri muntu wabuvunaanyizibwa Omulangira bw'Omumbejja eyava mu Buganda agenda kudduka mipiira mu misinde egyo. Kikulaga ki? Nti abantu abamu baagala okejja mu kifaananyi ekya ssensekere badde bbali. Naye mmwe tebasobola bannyonnyola bintu bino. Of all people lwaki yajenyigiramu yekka ng'abantu bamwabandoninze. Balina kyebakweka ekifaananyi kyebasindikira. Naye yennyini Ssaalongo Mulengejja wa Ssanja Kaloli Charles Peter Mayiga ku misinde egyo teyalabikako. Naye ng'ate olunaku olwo yali Masaka. Lwaki yagano gibeeramu? Mbage ebbugu mulingi munansonyiwa. Lwaki yagano gibeeramu? Ng'ate eggulo limu nga gigenda okubeerayo yajja ne yeetega e Bulange n'alaga n'emijoozi nga bagenda kudduka naye teyasobola gibeeramu. Kiki bafumba? Buli muntu atandise okudduka munne ku bintu ebikolebwa. Ekyo si kyekikulu, ekikulu kyekiruwa. Wasanya Kaloli Charles Peter Mayiga ali mu kutya okutabangawo wadde yeekazanga omusazi w'ebyayi ku kkubo. Wetwogerera essaawa zino obulimba bukeera naye ate amazima bwe gatuuka gasaanya buli kimu. Gw'obadde okimanyi nti bukyanga tutandika omubanja Ssaabasajja Kabaka bizinensi zonna zaakola mu Bulange Mmengo zonna zifudde tezikyasobola kukola? Zeziruwa. Yategeka Miss Buganda Tourism yafuloopinga wadde ogyera ku TV. N'ategeka emisinde gya Wasajja gyafuloopinga wadde ogirabako ewantu wonna. Bannyabo ne bassebo mwaliwo wano Ssaabasajja Kabaka nga bamaze omufulumya bamutwale bamuttira e Bulaaya. Wasanya Kaloli Charles Peter Mayiga afutubadde ku Buganda yaggulawo emipiira gy'ebika by'Abaganda ewankukuku. Njagala ombuulireyo omuntu yenna awuliddeko nti omupiira gw'ekika ky'egundi bagenda gusambira gundi era gw'abaddemu abantu bwe bati. Ebikedda twasamba ebika byasamba tugenda ekika kigenda sambira wano kino abantu nga bajumbira empya. Njagala ombuulire tournament y'omwaka guno bwekyanga bawamba Ssaabasajja Kabaka bika ki ebisambye emipiira gye bali babisambira luddawa. Kati kambategeeze mwenna Abaganda bali kuno. Ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi ogw'omukaaga
ndowooza ye weekend yeeno mubadde mukimanyi nti Wassanya Kalulu Charles Peter Mayiga Kabaka ompya yawamba Buganda lwagenda okuggalawo empiira gy'ebika bya Baganda. Ono anoonya ne gwa tiketi ku bwereere bakyagaanye okukwata tiketi ez'obwereere. Ku Lwomukaaga muyinza okugamba nti ayogere omu amagamaga bibino wano manze sikyagala kuleekana nammwe. Bibyo ku Lwomukaaga final kati nno yalowooza nti okunabeerako empindi n'engabi ensamba nti yegenda osamba final nemebyogerako jjajja nze nagamba ekibi nkiyita kibi sifaayo ewatali Ssaabasajja Kabaka Abaganda temugenda mipiira egyo n'amatikira gajja ogenda tunyumiza ki twetaaga Ssaabasajja Kabaka missoni ey'okumutta gw'otwale buli kimu tojja kubuukawo kubanga buli kimu tokimanyi nti okikola n'obumalirivu nga Museveni akukozesa. Nenjala kugamba buli kyokola kyonna koza kamanye ng'akoza n'owebbwa. Museveni taleka bujulizi. Mayiga bagenda kutta very soon. Ne mukazi obayinza omutwaliramu. Kubanga ekintu kyoliko kinene nnyo kiri mu .com era. Mayiga bagenda kutta very soon ng'omaliriza okutta Kabaka. Ssaabasajja Kabaka yemulugunya ng'agoba bakuumi abadde bamubega era n'awandiikira akulira Royal Guard ebbombo Kalyebala n'amugamba njagala munziriza abasirikale bange oli Sempijja bwe yanyibinnyika mu